Yes. Lero mukaga ogwokutaano. Lunaku lwa kuna. Musanze nkyali mukakola eddoboozi wano naye nkyaluma alumako. Naye mumuyigirize mukatu. Kola eddoboozi. Yes. Leo tulina oluyimba. Nabuno waliwo yalusabye nti alwagala nnyo waluwulirako obulamu bwe tebusigala kye kimu. Awulira nga Katonda asse mu mwoyo gwe. Oluyimba baluyise Mwoyo, Omutonzi, Yanguwa. Simutegera bulungi naye tugenda kuba ekiwanyi kyaffe ekya bulijjo. Mwoyo Omutonzi Yanguwa, okyalira akwegomba, jjuza beddu n'ennemayo. Abatondeko koyitibwa musasizi w'ensulo y'obuwanguzi kitone kitatondebwa gwe muliro gwe kwagala Otwongeze by'amazima nga Patri bwe yasuubiza gwe luno lw'omukono gwe mugabi ng'otugabidde tumulise negeziryo otwagaze biragiro tugumyera n'amanyigo endwadde ngo zitujjako sitani mutugobere eddembe lituweereze tutwale tukulembere uli kabi tukewale tumanyi Patri semaka ne mwane yatulokola tweyongere okukkiriza ne mwoyo nnyini kwagala Katonda Patri atakoma ne mwana gwe yazu era gw'omu kubagiza mutendebwe lubeera. Yes. Sapuli tetugira bina tuli mu mwezi gwa Mother Mary. Mbagala nnyo mwenna akuume Mukama Katonda.